Wow, omuyimbi Fake Fameka yeeyongedde okulaga munnange ate ettabbu. Kaakati nno nga akyali wali munnange ate emitala w'amayanja e Germany kw'ossa ne country endala gy'abaddemu. Spice Diana nabyo ngenda kubeera nga mbikutuusaako mu maaso awo bannange. Fake Fameka abadde ne byakakasa wano. Tosaanidde kubeera nga obisubwa munnange ate mu maaso. Ntandise ne mwana mulenzi munnange ate Fake Fameka yeeyongedde okulaga munnange ate ettabbu. Kaakati nno avuddeyoko n'assaayo ebifaananyi ebibadde birabika obulungi mu kifo munnange ate ekirungi. Jjukira nti nno Fake Fameka yabadde ne show wali munnange ate e Sweden n'avaayo n'agenda munnange ate e Germany ng'alinayo munnange ate show bbiri mu kitundu manya mu nsi eyo munnange ate wali e Germany. Kaakati nno nga woogezaako okulaba ku bimu ebifaananyi. Fake Fameka ali mu kwogeza munnange ate bangi obwama. Oluyimba lwe munnange ate Champion Girl lufuuse munnange ate ensonga. By the way, oluyimba luno hiiti era nga munnange ekutteyo munnange ate okwetooloola. Lugendedde ddala munnange ate mu bantu okukamalako obumazi okwetooloola munnange ate ensi. Kaakati nno we yabadde wali munnange ate e Germany beeguddeko kaawo, waliwo munnange ate boy omuzungu nga boogezako okulaba muganda wange yazinidde ku luyimba lwa Fake Fameka ne ngamba oh my god. Nga boogezako okulaba performance bwetyo munnange ate bwe yabadde Fake Fameka ng'ali wali munnange ate mu Germany esayidi munnange ate eyo. Kaakati nno Fake Fameka ku sayidi y'emu avuddeyoko n'agamba nti nno bannange ali mu kumiisinga. Agambye nti 7 days make a week but a day without you makes me so weak. Okategedde simanyi oba nkaddemu munnange ate mu Luganda. Waliwo yakomentize n'aŋŋamba nti n'oluzungu ndwesonyiwe nti nsigale ku Luganda. Kaakati ate wesitaalwogere n'aluyiga ntya munnange? Wabula bannange ndowooza munnange ate otegedde ka statement ka Fake Fameka. Alina munnange ate gwamiisinga gwali mu kusubwa esayidi, so ng'ali wali munnange ate emitala w'amayanja mu kutalaga munnange ate mu shows ez'enjawulo. So nga nkongeddeyoko mwana muwala munnange ate Spice Diana. Spice Diana twabadde mu Easter naye yavuddeyoko n'ateekayoko obumu ku butambi n'agamba bannange mpulira nkooye kyokka ate mpulira njagala kwebaka ninga nga ayagala okwebaka nga boogezako okulaba akatambi ako. Obutambi bungi nnyo munnange ate yabutaddeyo wali nga boogezako okulaba ng'ali mu free time ye. Sami sinnalukuwa kanve ku ssimu ndikuwe maama. Omuyimbi munnange ate Spice nkugambye nti bubadde bungi nnyo era nga bwogezaako munnange ate okulaba obumu ku butambi bwa Spice. Kyabadde kiriya nnyo munnange ate ku lunaku olwa Easter wali wonna. So ky'olina okukola kusigala nga weekuumidde ku Jaminati Yogi naye ng'okoze ekintu kimu kyokka ku subscribinga, ebisigadde byonna obiturekere tujja kubeera nga tukuwa update yonna kasita obeera ng'osubscribinze.